abatulaba wano wetuli tulina omukulu ono okuva mu ggwanga lye UK oba gye muyita Bungereza. Okitegera omukulu ono yayingiddewo mu ggwanga tetumanyi we yayise. Okitegera naye mwali abaddemu kati kitegeeza mu abantu bano baba bayingira we bati kati ono omu yekka gwe tuguddeko kati omanyi abalala abakayingira mu kavuyo betutamanyi. Papa eddagala lino sandyagadde nnyo okuliteeka ogenda kusoma lino liddagala linamira mu COVID-19. Okay. Okiwulira lye lino on top of eryo lye bampa muki mu ddwaliro Uganda tumira biki simanyi kati olaba eddagala lino liraga nalifunira muki London Royal London Hospital. Royal London Hospital. Ne bateekako ne date we nalifuna liiryo nalifuna date ki 25 ogwokumeka ogwokusatu manya ki Samuel Yiga ndimirira ebbanga ki nakumeka musanvu ne lino lirino liriko zino prescriptions zonna zange Samuel Yiga 25 ogwokumeka mwaka ki 22 ndimirire nakumeka musanvu gyampeebwa mu nsi ki yino waneeno on authorization naye waawa kati kitegeeza kyenkugamba nkikola ki nkimanyi akantu kano okalaba eno ye card ye certificate test receipt card gye nafunye eraga government of what kitegeeza ki National Health Services kino HM government is Her Majesty government eya UK eya Queen ndi bwoba wakanya results zange bakuteredeko nesimu eyokola ki eyokubako minister ba minister baba wakanya kuliko ne barcode jo scanning and I just read this nkube eno namba no basomere eno gundi timutubulire bikwata ku oyo kakati yiga kichotegeeza mu byonna nze ngamba Uganda terina bulwadde jaga tugende ku research I am a research nkola research njagala tugende ku test Uganda terina COVID. President Museveni Uganda terina COVID-19 gulawo malls abantu bakole abapiki baleke bakole naddala abaana berubaga nze nfa ku lubaga okusinga nene Uganda yonna because I am assured in Uganda terina COVID-19 myself I am a victim of pre-COVID. I'm a victim of the virus itself. I was healed in one of the best hospitals in England, Royal London Hospital. Dijanja Baba Queen, Royal London. Nzo ku bantu olukumi abasooka okufuna obulwadde obwo mu nsi yonna, one of the first 1,000 people in the UK, in the whole world. Bannange abatulaba n'abatuuliriza nze nteeka test ku the whole of Ugandan ministries nga tujjeeko ebitongole biri internal affairs sagala balumba CMI gye nayise gye batamanyi internal affairs memugwa immigration memugwa police amagye minister of defense ebyo nanginda bateeka aside but the country is stuck because of decision y'abasawo nti tulina COVID-19 mu ggwanga abasawo mulimba. I want to put on a test the health commission but Dr. abalimba President Museveni titulina COVID mutukozesa obululu obuli scientific because of your decisions and you are wrong. I'm cautioning the parliament of Uganda, the August House. You're making mukola legislations, you're making bills and turning them into acts based on lies. We are putting you on test. Olinga agamba batuwe ku bikozesebwa bye bakozesa. Nedda tukole independent research project on COVID-19 ku buli muntu kubanga waliwo tulina abaana bana Uganda abasomye to this level nga bakola private work. We have them, they can volunteer. I can assure you Uganda has no COVID-19 cases. Bweziba jeziri njagala mutulage Uganda eina incubators meka otyo cause I was put on an incubator ngo mutima gwange guli ku 144 nga my temperature is on 49 eino kubera ku 36. COVID-19 ina stages. What stage is soka when you don't realize you have it? Yeah, there's a stage that is called the mild stage. Muje mutulaga wano wono gye bayita peak stage
fe tuli ku stage kiwane Kampala byonna byemulaga singa mwali muyina COVID-19 test, I can assure Uganda would have lost so far 3.5 million people. yeah? I am assuring you. England eina zi SOPs, yeah? Eina zi PPEs. Standard operating procedures. Yes. Yatuka nebera overwhelmed. England eina amalwaliro with the biggest capacity in the whole of Europe. How many specialist doctors has Uganda flown in? Ye bali bameka. Chogama mwatu etira bana abagundi babayita batya abachuba. Do the Chubans have any competitiveness of the market today? Yetu abalabe Italy. Abajje Italy they were Chinese. It was the Chinese specialists. Abali bayambyeko China to calm it down. Italy beyaleta. Tuliko bannange wano twagala kuleeta bwino ku bintu bino tukoyo tudyeka nti ebintu tubitegera bannayuganda bali mu lockdown tebategeera nsonga zino zitambula. Minisita vaayo unnyonnyola abantu ekintu kino kiri kitya. Abantu babana balwadde ku covid bagamba nti wano nedda ekintu tekiriiwo. Okitegeera kakati omukulu wuuno yayingidde atya kitegeeza waliwo n'abalala abayingidde eggwanga betutamanyi nga 100 bali muno bataayaaya naye nakugamba yali mulwadde wa covid era ne video weziri nga bamujjanjaba. Oyinza okugamba nkulimba eno passport yani ya Uganda yange yali issued mu nsi ki soma basomere. This is me manya gange Samuel Joel Yiga, nationality Uganda, date of birth byonna kwebiri babuzi nazalibwa place of birth Mulago, authority issuing this passport Uganda government London, mwezi ki guguno 21/2/2020. This is the East African passport. Yeah, bwebajimpa Uganda government London yajimpa. Kati kitegeeza nti natuuse wano in legitimacy. England yagenza okunta okufuluma ngeri sure I am not a threat to the world. So I am questioning the Ministry of Health ejenkole test. Bwenvayo ngandi positive kitegeeza byonna bemubadde mwogera bibadde bya bulimba. Ate bwenvayo ngandi negative you cannot quarantine me because research with the World Health Organization eraga sikyasobola kusiiga muntu yonna sikyasobola kukaringa balwadde bonna. Kitegeeza abantu abo ne bemujjanjabye abe mutugamba nti abaawonye ddagala ki batubulire eddagala balituwe eddagala libabadde bamira batubulire eddagala libabadde bamira kubanga even let me tell you these people abatulaba mbuvunaanyizibwa bwa buli muntu yenna nga tonnamira ddagala lyonna okubuuza omusawo ddagala kiryomira. It is in the rights the penal code of United of this country Uganda. Bannamateeka mujja kunyambako omusawo takkirizibwa kuwa ddagala nga tonnaba kumanya ddagala kiryakuwa na side effects. Kituufu. Kakati twagala tukotioning Ministry of Health abantu bonna bebaddeewo eddagala bamanyi eddagala lyebadde bamira je bwe baba balimanyi eddagala lyo baalikolerawa baliyita ki liwonya ki. Because in the first place COVID-19 is not a bacteria, and I can say authoritatively that I've been told nti Uganda mugaba antibiotics which is made for bacteria, but COVID-19 is a virus. You cannot treat a virus with antibacterial with the antibiotics. Oba obutanuuzi. Era mu UK antibiotics bazikozesa to ferment the COVID-19. Into the first weeks of my mild bampa antibiotics okukuza akawuka kaveeyo. Tebakajjanjaba okutuuka nga kamaze kutuuka ku kiku peak. Njagala batubulire how many series of treatment has the Ministry of Health been giving to the abaana abali mu quarantine. Iga. Yes sir. Museveni bamulimba abasawo. President Museveni nze ndi ku kamera amanya nze Iga Samojo. Banji bampita MP Rubaga South. I want to put on test. This is the 21st century. Otyo? Ebintu bibeera bya proof. Batuwe proof. Batuwe obukakafu oba si kyoggula w'eggwanga abantu bakole. Uganda terina COVID-19. Museveni bamulimba. Bwe baba bampakanyi. I am here, I am living proof. Bajje bankoleko live tests. I want to be njagala kubeera a stimulus mu psychology tukiya stimulus. Njagala kubeera an object of test.
kwanza nyina test ze nakola ziringa 27 ne results nzirina njagala tujjeyo bana Uganda abakoleddwako test zenkane zange ate nga nze mu bana Uganda UK nz'omu ku ba survivors abasinga baafa ababulwala because we have COVID deaths in Ugandans in the UK. Uganda temuyina kitegeeza it's a hoax. President Museveni tusaba otaba na Uganda bakole oba sicha bakulembeze bo baba kugamba bakulembeze mbasawo nga bakuwa amagezi nti Uganda waliyo COVID. I am here as a point of test. Wewaddeyo newaddeyo kubeera a research nga bwe twandise stimuli gy'okozesa okutestinga ku balala because I've been a volunteer in very many tests in the world. UK nkozeko NHS nkozeko tests nyingi. I'm here. Abatulaba nebagamba program ene tekibwamu ssente baganda bafe abasozo property consultant bagamba bwoba olina kyotunda ebyawaka ebya restaurant ebya gym bo webali okuwamu ssente. Omukulu ono gwendi naye wano bamuyita Yiga Samuel awangalira mu ggwanga lye UK yali COVID victim era nabamujjanjaba naawona bulungi nnyo nayingira eggwanga lino nga gavumenti ya Uganda terina kyemanyi. Awo wetugenda gavumenti omukulu ono ayingira atya eggwanga lino nga temumina kyemumanyi. Kitegeeza muno mu ggwanga mulimu abantu abayingira abayitirivu abalinga ono nga tetumanyi. Tugende ku nsonga eyo. Wayingira eggwanga gavumenti terina kyemanyi muyingira buyingizi wayitawa. Omanyi mu nsi muno era kino nkibulira mu Uganda atulaba wateeka okubeerawo abantu abalabibwako the exemplary. Nze siri muntu wa bulijjo, nze ndi mukulembeze. Kyenjagala okugamba President Museveni nti we nayita nalaba enkumi n'enkumi z'abantu abakola ki abayitawo mu lunaku olwo kitegeeza bangi bakola ki bayita. This is a test to all organizations bechikwatako starting from the the task force mu bifo gye tusula. Bwemba maze ennaku 8 nga intelligence yo mu ggwanga tennaba kumanya nti tulina omuntu eyavudde England nayingira mu ggwanga, it is a problem. Bwemba maze ennaku 8 mu ggwanga nga temunnaba kumanya nti ndi mu ggwanga, it's a weakness in your intelligence. Security ebulamu. Kitegeeza mu decentralization of authority abantu abandi kuyambye mu bukulembeze bwo wabajjako amaanyi abantu bawansi the LC1s the LC2s and the LC3s n'ogateeka mu badiso bamiso simanya baani abatasobola kuyamba batabeera eno wansi kubanga gyembeera sibeera yonze kambeera n'abantu. That is the question of quest for the parliament. Yep. 2, intelligence. What if I was a terrorist? Nenyingira singa sigenze kutta bantu. I'm a Ugandan, I'm going to authoritatively. Yes. Gwanga. Nenkola byenkoze. Musanvu. Nagenda ne Mwowine wali abantu omutwalo gumu n'ekitundu ka Dr. Atwine kino kikugamba kumpewo ne Dr. Acheng. I want you mugende Mwowine muyole abantu omutwalo gumu n'ekitundu. Ne taxi zonna zembadde nnya, ne molo zonna zembadde ngendamu, akedi zembadde ngendamu abantu bonna mu bayole. Bwe babona balina COVID-19. So, my appeal to the president through the Minister of Foreign Affairs, musumulula abana bali Saudi Arabia, abana bali Qatar, abana bali Dubai, contracts zabwe ezawedde kabasula ku street bakomewe Uganda. Open the airports for people to do business. The world has lost a lot of business. Omuntu wa wansi, people with low capital as little as $2,000 abegata abantu 10-15 mu container kujije China. They have lost out on a lot because Uganda closed out on the last weekend of March. It's more than 90 days. Nga bakyali mu rent areas ezewaka ezokuduuka ezomu molo ate nga ne bannanyini bizimbe temubayambye kuivaringa their loans. Abantu bano abasinga bali ku loan. Abantu baffe bamufuna mpona nze mu lubaga gyenjagala okukiikirira abantu balina capital wa mitwalo 3 less than 10 pounds. Kati omuntu oyo bw'omulookinga down for 3 months. Kati kambo example mu abantu abatulaba Uganda erimu approximately 3.2 million borders. Yeah. Border is one of the biggest
actually bwebanga teri the second biggest employment industry in the country Uganda ngenda chidamu on 45 million Ugandans we have approximately boda yomukuba kozesa abasinga obungi ngojeko okulima. You're right. Kakati gwe minister ali eyo wa health atambulira mu V8 oba V12 empenkoni boleka 2.9 million people era namwe ba legislators ba members of parliament and all leaders at all levels, but I'm going to talk about the members of parliament and those people in the cabinet. Boleka an industry of 2.9 million people and you sacrifice them because of selfish reasons. You are, in fact, let me say it to you, in fact you're damaging your very economy. With the little entrepreneurial skills I have, these people, they drive using fuel. Nze igasina petrol station zamwe, nze igasina supermarket zamwe, omwana wa boda buli wakola gwe akola because it is a vicious cycle. Sente zifuniwe wa boda nezitwaliwa kuduko, weduka nazitwala mu katale, wakatale nazitwala wano ate nawe nezikuddira gwe nanyini maduka kwa ne boda zamwe. Kati nze njogerera omwana yatunda ekibanja, njogerera omwana nga okulya boda bwebe zivugibwa abantu milioni 3.5 gwe kati manya nti abantu aba makanika soko bali ba makanika bali bameka abalya ku boda eyo obali abaleta oil abaleta emipiira abaleta spare parts bateke mabali tukitwale nti on average nze ndi researcher mu statistical researcher oshegera nti boda ziribwako abantu buli family eyinza okubamu ekitone nnyo minimum 3 people, omusajja omukyala we n'omwana omu on average. But singa tugenda yuzo sanga omusajja wa boda ng'alina abaana bana oba family endala bbiri because we live in a polygamous economy. Kati abantu abo bonna bw'otabateeka mu consideration, excuse me, obeera you're lying to yourself. This economy cannot go anywhere. And let me tell you, if I was Uganda as the Minister of Economics or Minister of whatever, of Finance, and see you're nearly hit by COVID-19 when it comes to the economy. For example, a UK, if you were to was sent him COVID-19 every month, but then for na send suka million in ekitundu ze Uganda is a must. Nazigwayo n'eggulu zaagudde ate nga ndi Uganda. Emmere baadde bagireetanga council nga bw'olaba nti Kampala State Center ereeta emigaati ebikibox baleeta box ku box according to the number of people. Kigaana wano fotuwa amajja. The thing is, the reality is in eggwanga lyavu. Tuwulira omuntu bamuwadde biliyoni oli alidde miliyoni 5. Tulina okuddayo to the basics. Kati this is where the whole system efudde. Bw'owulira ng'omubaka wa parliament tafa ku bintu webityo kitegeeza lino eggwanga terina we liraga. But my question, I still call upon the president of Uganda, gulawo ensi abantu bakole. Uganda terina COVID-19. Bw'oba oyagala kunsiba, I am subject to test. Sigenda kudduka. Nayingidde eggwanga. Ekyanyingiza eggwanga kiki? Toyinza kugamba nti olesa abakongo nzonsibire e London. Kuki? I am a Ugandan by descent, Nyina distance eya 600 years in this country. Toyingiza kusa kuyingiza mukongo nze nonsibire e London. Ekisoboka. President Museveni abaana bawangalira ku mawanga bagulirewo airport. You have the power. Don't be so gullible. Oli musajja yarwana. You are one of the biggest guerrilla warfares the world has ever got. Don't be lied by scientists who want whatever. Gulira wa abantu airports, abantu bakole ba travelinge kubanga mu travel eyo tulinamu ebintu bingi nnyo bye tufunamu ng'eggwanga. Economy yonna efudde. You're lying to yourselves with going and borrowing here and there. Abantu wa wansi, economy ya wansi, omuntu ono wa wansi egwa. It is shrinking. A good day. So I am putting on test Minister of Health. Eveyo. I am subject to test. Wewaddeyo? Singa bantestinga nkiddamu kino njogera mu kamera, singa muntestinga ne mubeera contrary to the World Health Organization findings neza NHS England nga ate Uganda is a partner in involvement and health with United Kingdom and European Union, mugenda kwa mwerabisa kwanga bino bitu bigenda ku YouTube. Ministry eno kiche inokola. Ministry ya Health. Minister of Health. Waliwo kigendero, waliwo sente ziyita ze bali okulya kye kigenda maaso. Nze madensa temulya mweka muleka abantu ba wansi bakole.
bbanga ddene sente zebayisaawo kikigenda simanyi kigendererwa kyabwe. I don't want to speculate, but I'm saying Ministry of Health wetuwa tulina COVID-19, I am subject to test. Ngenda baiswanga nze nyina facts ne bwe munazijako ebipapula mbina ku email ate ne bwe munabinzijako. A lot of bloggers have them across the world. Nono yenyini abigenda muwako copy because of for the legality. Kati kankubulire Ministry of Health wala Faruko ono gwendi naye kitegeza mulino mukwata bankwata bayina okukwata ulina gwosinkanya olwaleero bankwate bantesting bakutestinge kubaga achenge ankwate antesting kubanga nkuzinganye ate nanizage twalaabo nze sifaayo nze bantwala naawe sifaayo so bantwalire mu karantini zaabwe bantwala naawe. The thing is, the quarantine mwenyini temuli self bino byemwogera ku self distancing temumanyi karantini kyekigenda mu karantini kyekiriyo sinawa kumanya kiri mu karantini ya Uganda naye karantini ya Uganda is sorry to be funny but nagamba nti ebintu bino tebiriyo abantu bayiga tulina problem. I will say to you abantu bengabi we are assertive tulina personality gye bayita nti we are extroverts tukuweerawo nga bwe kiri. The President Museveni, I am subject to corona, to COVID. I am subject to tests. I want to challenge the health care system in Uganda, starting from the ministers who are also expatriates. They are doctors. Omuntu gwe bayita doctor aba yasoma emyaka egyo plus. Ruth Acheng ajje ne tiimu ye batuwa obukakafu nti corona waali nga batandikira kunze. I am going to be a stimuli nga bwe mwakolanga mu laabu z'essomero ne mukola ku mmese. Ebintu twabijja ku level ey'okugamba obugambi Abannayuganda nti bannange covid waali simanyi tukutteyo abiri tukutteyo enough is enough bannange tukutteyo 5 tukutteyo ku boda tukutteyo ebitrela mwe sente munazirya mwekka. Omuntu wa wansi akole asobole okulabirira famire ye amasomero mwagaggala amabala amagale ababoda abavuga nga abaana baffe tebalina sente abavuga nga emmotoka zitwala abaana baffe ku masomero tebalina sente taxi muzitaddemu abantu 7 mutaddewo scientific gwe kankubuuze bw'oba tonaba kumanya buzibu buli ku COVID-19 hoxen eri mu Uganda gw'omanya abantu bameka kati kino nkyogera nze ndi musajja wa opposition ngenda kyogera mazima ndi musajja wa people power Molubaga. But let me caution this kuma abainari mabandaba. Do you know how many people are losing money ku scientific election? Mukalulu ka bulijjo omanya abantu abadde bakafunamu nga ba procuring adde ebintu byabwe. Ku sides on all extreme ends. Oba NRM oba opposition oba independent. Kati gobo bagana rallies because you're misleading the president of the country. Tuchimanyi president, I can adhere with the president. I can liaise with him kubanga nso kitegera nti obulwadde busenya abakadde ate yomu kubakadde betuyina mu ggwanga nti asobola okutya naye it has to be on facts. Bateke mu facts balete bwino gwe baleese. I am challenging, I repeat again, I challenge the whole Ministry of Health of Uganda, the Republic, the renowned Pearl of Africa, where I subscribe to as a child of the nation. This is my land. That's why I managed to come home. Cause eri Bulaya wala naye wano waka. Bajjajjange ne bakitange bonna bebase mu ttaka lya Uganda eno. Njagala mba questioning, I'm cautioning, not questioning. Cautioning CAU. Yeah man. I'm putting them on test. Wendize bakutesting. Si test bino bebakola obukuba obubuna nabukola. Bakola bu test ki? Baino obuntu bwabwe bakola neddagala balijjere bawa abantu. In fact, Minister of Health, if you're not careful, I can galvanize all the people bemateka mu quarantine. Mbatwale mu court. Batubulire eddagala kiri badde bawa abantu. Batubulire kubanga balina history of okuwa abantu eddagala effu. Tebaba kuba wanene eddagala hepatitis eriri expired. Kakati, how do we trust the same ministry nti abantu yabakutebawadde eddagala tekyama? Minister n'abantu be ne tiimu ye. Yes sir.
baleetire bannayuganda babalage eddagala lye babadde bawa abantu tutandikire ku ddagala lyokka tubadde tuwona kubanga nze ndinako kopi basobodde yita erinnya eddala but medical name endala erya marketing naye content asigala y'omu content wetumutestinga aba matching nganoweeri we UK kubanga panado basomuyita panado naye nga paracetamol okay basomuyita headaches naye nga paracetamol nga linnya lya oba erinnya eddala nga bayita linnya ddala gye bayita medical name twagala batulage tutandikire ku ddagala libadde bawa abantu era nkowoola abantu bonna bagenda mu quarantine nga muli eyo munoonye Faruku tujja kwekolamu omulimu government tugiteeke mu Ministry of Health tugiteeke mu mbuga awo njagala okutandikira ku bantu berubaga kuba abantu bange bakooye lockdown bakooye okubeera mu mayumba for nothing nze neewaddeyo nga saddaaka muganda tugenda kukomaawo naye ngenda kunoonyako bwebaba abantu te ebiddirira nkugambidde wano bantwala ne muganda wange owa kamera masembe tulina kyakukola tetujjawo abantu amazima naye bagambe bagende n'owino kuba nadde n'owino omutwalo gumu n'ekitundu waliyoko mbadde ntambula kyere bwe nti ng'ate walina covid nalina covid nempona otuuse wano buli omu akola bibiri tiwali covid gwe yakavaayo n'oyogera ku kamera nti covid era buli avaayo n'ayogera bamuyoola buyoozi ezize banjole bajja kuyoola but justice is a double-sided sword. In the interest of justice for people, with interest of justice, natural law, with interest of justice for people who are destituted, like abantu b'omulubaga, because they are low income earners, abana ba border, abana b'obutale, abana ba malls, abana ba arcades, n'emirimu abatembeeyi. Omukulembeze w'eggwanga, we are urging you to open the country so that people can start working because tewali covid. Amasomero mugagulewo abaana basome. Abaana mubatidde omwaka mulamba. Abasomesa I pay school fees in this country for more than 5-10 people. Seneze twasasula. Is the government going to compensate us for the money we paid for the first term? Museveni bade bamulimba bulimba. Bakulimba muzeeyi. Kiriza tugende mu elections zibe. By the way, part of democracy is living a free and fair ground elections. The proposal of scientific elections is zonja zikogera kulala. But President Museveni omanyikidwa for your good foreign policies. This is the biggest scam you will ever do in your 35-year rule. I'm going to repeat it again. Is it a scam? If you organize a scientific election, it might be one of the biggest scandals that will let you even leave power by means we've seen very many of your colleagues. Kino nchogera nga sitya because history is there. Current affairs shows I'm a student of current politics. Sebo nina masters mu human rights law ne current politics. Combined sinaba kumaliriza naye nsoma ndi kumpi covid yalese ebizibu nandibadde na graduating. So maliriza ogamba nti covid taliiwo muze yagulewo ebintu. Muze yagulewo abantu bakole. Obubaka bwange eri abantu beerubaga. Abantu bafa beerubaga. Amanya gange nze yiga Samuel Joel omwana wa people power. Bwe ntegeeza people power ntegeeza amanyi g'abantu. Abantu mwenna ab'NRM, FDC, aba independent, ba DP, ba Jema, n'ebibiina ebirala n'ekya muganange ka yani ono Kenny Luchams. Omusayo guntambuliramu mu myufu Munnayuganda gwansi yaffe wano. Bwe mutuuka mu kiseera ekyokusalawo omuntu alina obbakiikirira okubeera mu palamenti y'ensi eno, mulonde omuntu asobola okwatitulating ensonga, okuyanja ensonga ng'ate amanyi kyakola ng'akirabyeko, era omuntu oyo n'ayogera ku kamera. Bw'otuuka kaluluku mubonyebonye emyaka 5 egiwedde olw'akatolubwama gwe mwawalyeko era aliddeko. Amina. Akuma takumira mpeera wangale aisa abasajja kabaka wa Buganda. Ngana nja kuba nkunoonyangako. Yes sir.
to discussing ebintu bino twogera kati tukoyo okuyisayisa Bannayuganda ku ttaka tuyitire eddaliiri munda abantu bategeera ensonga twagala abantu abatatya abantu ababulira ensi amazima ekigenda maaso oli mwetegefu ate wano bayoola ne Kampala biribe mubale ku Facebook live ko noddayo mu nyumba bayole kubanga sina musango gwenkola Article 1 of the Ugandan Constitution egamba the power belongs to the people of the Uganda. Wabana akuyoola bibyo okuyoola is part of justice. Singa banakikola mu mateeka it is all right. Tuyanzege ono gwembadde naye bamuyita Samuel Yiga Joel MP Lubaga awangalira UK yayingiddewo wano security tebamanyi buli kintu kiriwo ekikyo covid abaddemu owine ennaku 7 atambula yingira taxi adde naddeeri tuyinanga 10 oluli muno mu nsi yaffe kati yagamba minisita muleete obukakafu obulaga nti wano waliwo covid-19 mulimba Museveni ebintu tebikola ebintu mulimba covid tebuliwo kati oba yenoonyeza bibye kati nammwe mwesalirewo ensonga bwezi tebweziri Yiga yavaayo ne bamuyoola ensonga zezimu ezo so baba bakuyodde nkola disclaimer ti ekintu kino nkisi kirimu webanjoola ono gwe muyoola ffe wano tuleeta abantu ne banja ensonga zate Buganda omusajja wa kamera bayodde wa kamera ne Faruuko ne Yiga ne bamuyoola so agambye ye waali mumutwale mu testing era mutulage n'eddagala lye mubadde muwa Bannayuganda lye mugamba nti baawona ne mutuwa update 2 gaawonye 10 lwawonye twakutte 3 ku boda twakutte 4 babadde bava Tanzania kijja kiti ekintu ekyo kati omukulu ono yavuddeyo ayogere ku nsonga ezo so tweyanze tujja kuba tumuzza nga tebannamuyoola tubeere nga tukola ki tutangaza eggwanga tweyanze simwogedde kale so bagambye nti sheno eteekebwamu ensimbi Baganda baffe abasozi property consultant bo bagamba timutuleeterefe abantu ngaabo abagamba abantu amazima ffe nga tugenda nga tubawenja nga tubaleeta nga bo bagamba nti bw'oba oyina ebintu bano Baganda baffe ababayongere UK oyina ebintu ennyumba yakujjulako eri yagala bijjawo bikola TV biki bitanda bo bagamba basimu sozo wali ajje ku apartment yo atwale ebintu byonna akuwe sente olite container endala muganda wange wakitegedde sozo namulabe njaga mu checking eko njaga mpiteko ku office wali ku sozo olabye Queen bwatulabiridde Queen abalabiridde kichota omwana yandibadde abakenke kale omugwira n'afa kuggwe gwatamanyi nenge ensi eyiyo tesobola nakufaako era Uganda mu aberubaga ne Uganda mwetaaga omubaka Lubaga yafa eya South ne yamaze mulimu emivuyo mingi eyo bali abesudia wali emivuyo eyo topic namba ngenda kunoonya wali emivuyo mingi gye tulina okuba abantu ab'ekibogwe bali eyo buli omu ayikiriza Lubaga okitegeera tunaafuka kivume nedda tulina otereza Lubaga so next time ngenda kuleeta muganda wange ono waali minisita omukulu waali tedi byakudduka tagenda kudduka waali ebbanga lyonna bama nakyobe kati bama nakyobe birala so kati tugenda kuba tuleeta omukulu ono atunnyonnyola Lubaga tumutandike twatandise dda scientific elections fe twaziyingiddemu tuzibayingizaamu by force ngeno tutematema ensonga nga wozitegeera nga bwetuyingirako n'eri bakalifa baagala ki mu bintu bino omuntu oyambadde nga kiro 7 ekoma eri oyagala tutwagala bantu tolobwama tewasoma oyagala twagala abantu bayivu abasonjola ensonga nga bwe zirina okutamba si bwe kiri yes sir amina tweyanze nnyo tweyanzege twegweko